musajja oli ku ABS TV ondaba naye olina ekizibu amaanyi gaga ekisajja gali on and off on and off bwobanga tonnatuuka ku mukyalo ono obeera n'amaanyi naye bwoba ogenda omutuuka ku boat omutima gwo ne gweraliikirira immediately amaanyi gye gaddukira tomanya nayo n'owulira okuswala ery'omukazi noonoonya n'ekyokumugamba nekikubula ekizibu ekyo kikutawaanya nnyo abamu bwe tugenda mu kye tuyita effumu effumu nti mukama yakutonda ng'effumu lyo nga kantu bwekati mu bulamu obwo era bambi oli wakitiibwa oyambala noonana naye owulira ekizibu ky'amaanyi omuwala bw'abakkiriza okujja okusinkana ogamba kati naamukolerawo okiirola byadda nga kuswala n'obeeramu ng'otambulira mbulamu oba okwebuzaabuza njangu nsisinkane oba nkubira ku namba z'essimu ezo z'olaba ku sikuliini yo nzikiriza katonda eyantonda era katonda eyantuma amwe profeti Yiga Augustine nzikiriza nti mukama asobola okusumulula nkubira ku namba z'essimu ezo ekirala weekuumire ku ABS television emyujo bwe gityo giba gidduka mu bulamu obwo buli ogibeezaako makaago nga tevaako mukama kwomukisa.